Haji Abdu Serubida akiikirira eggombolola y'Enguzi ku lukiiko lwa disitulikiti yakwatiddwa poliisi ku bigambibwa nti aliko ekyejamiiro kya mitwalo asatu kyasabye okuva eri maneja wa Sim Construction Company Uganda Limited Gladys Katusime omusikiri wa Simpson Birungi ku ttaka lya Kamaliba ekisangibwa mu ggombolola y'Enguzi. Katusime annyonnyodde engeri kkansala ono gy'amukubiddemu amasimu ag'omugirano ku lw'omukago lwa ssabbiiti ewedde ng'amusaba amusinkane mu nsibuka Country Gardens esangibwa ku luguudo lw'e Kasangi mu kibuga ky'empigi ekintu kye yakkiriza. Ngamba ayagala ku meetinga nange ne ngamba engeri gy'ali kkansala njamulaba naye ng'ekigendererwa kyansaba ssente nange saabadde mubi ne nkwata ssente zansabye ne nzimuwa. Amulumiriza nti yabadde awerekeddako kkansala y'obuvuma Benon Nsamba era nga bamusabye obukadde 7 kyokka n'asooka okubawako 3,000 nga zino Serubidde yamutegeezezza nti z'amafuta olwendala zimuwebwe ku mmande. Ono Serubidde tumusanze ne munne bampulidde amuyita Honorable Nsamba ow'ebuwama bwe babadde babiri naye ye yeemuludde agikubye ekimooni nayeemulula n'ababulako. Bumbi babadde baagala ssente miliyoni 7. Ayongerako nti ensimbi ze yabawadde basoose kuzookesaamu basobole okumulumiriza obulungi eri poliisi. Wabula kkansala yeewozezzaako nga bwe yabadde ayagala okuwa Katusime ebbaluwa ya mukama w'ebirungi olw'okusengula abantu nga tayise mu mateeka n'okwonoona ebintu bya gavumenti okulizika buyonjo ekyuma ekikaza mukene n'ebirala nga byonna bibalirirwamu ensimbi obukadde 7. Agamba nti 3,000,000 ezamuweereddwa zabadde zaakukunganya bantu abaakoseddwa mu kusenguka nga zino yasoose na kuzigaana kyokka kyamwewunyisizza okulaba omusirikale yabadde mu ngoye eza bulijjo ng'amutegeeza nga bw'akwatiddwa. Goyinza okukaka omuntu ssente kati mu nsawo zigenzeemu zitya nze yazingambye n'okuzingamba buli kimu kiri recorded nkirina wano. Baloya abaserubidde nga bakulembeddwa Moses Wagaba Kabuusu bayinza okwongerayo ensonga zino. Bazeewo toyi ze bamenya, bazeewo ebitimba bya mukene we mwanika n'ekirala amayumba gamwe agamu ge baayonye bagazeewo. Oluvannyuma batuuze nga bakulembeddwa mwakolanga ssentebe Suleiman Kaweesi bagumbye ku poliisi y'Empigi nga baagala eyimbula kkansala waabwe ono kyokka ne bagumbulula. Twabadde tulina oyo kkansala waffe nga yatulwanirira ate tugenza okuwulira nti bamusibye naye tugenda kutuuka ekiseera tutuule mu ttaka awaakiri okulya ebisubi ng'ente naye nga bamutuwadde. Tetugenda kuva ku poliisi y'Empigi okujjako nga batadde kkansala w'abantu kubanga baalonda mulonde. Andrew Mugonza yakusakidde eggulire lino ku Labukedde TV1.